Okusaba kwa sekukuru ku kanisa y'abatukuvu ne nakasero kutandikidde mu kkolo bya nnyimba ezaanirizo omulokozi Yesu Kristo atuzaaliddwa olwaleero. Abakkiriza bamu essanyu ly'omwana azaaliddwa ddala libatadde mu mbeera ya sekukuru. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Stanley Ntagali nga yabadde omubuulizi omukulu okubuulira kwe asinze kwesigamya ku mize emibi egikyase ensangi zino. Ono asookedde ku bali b'enguzi balangidde omululu n'okweyagaliza. Let me tell you, selfishness is greed, and that is the mother of corruption. So corruption, as we know it today, even in our country, is a consequence of selfishness and greed. Bw'avudde ku bali ake Ntagali obwanga abolekeza abagagga ababba ettaka ly'abanaku. Ntagali agamba nti bano basaana okulwanyisibwa olw'okuggyako abantu ekika kino eddembe lyabwe okubeera n'ettaka. People who think they have money faking land titles and they think they have land titles, that's a big problem in our country because people are so greedy, they are so selfish, even they don't fear grabbing church land. Wano w'asinzidde neyeebaza President Museveni olw'okuteekawo akakiiko okunoonyereza ku kibba ttaka. Akakiiko kano kasuubira okutandika emirimu gyako ku ntandikwa y'omwaka ogujja era nga kakulemberwa omulamuzi Catherine Bamugemereirwe. Ntagali era asabye wabeewo okuteesa ku butakkaanya obuli mu bitundu by'e Rwenzururu wamu n'eggwanga erya South Sudan. South Sudan, our neighbors. And you know there are many people coming into Uganda because there is war and we are not sure when that will end. But we need to pray that there will be lasting peace in the Southern Sudan. Okwegiriza okw'olunaku olwaleero kusinze kwesigamizibwa ku kwagala okuleetebwa amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo era nga ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda si yabakkiriza okwagala kuno bakutwale mu maka gaabwe nga bayamba abo abatalina n'abali mu bwetaavu. Ate ku lutikko e Namirembe, omulabirizi w'e Namirembe Wilberforce Kyoluwalira yakulembeddemu okusinza kuno. Luwalira yennyamidde olw'ebikolwa eby'obwenzi mu maka ebiviiriddeko n'abafumbo okumansa abaana. Amaka gali mu kizibu ky'amaanyi nnyo, amaka agamu gali ku ccupa, endala za musaayi, endala za mazzi, endala bamaze okuziggyako galangiriddwa kyagwakoze eki gafudde. Ono era ayambalidde abavubuka olw'okukoperera emize emibi naddala egyeyolekera mu nnyambala. Abaana baffe bangi ennaku zino emyaka gyabwe gy'ekivubuka beeyonoonye nnyo ne bataagulwataagulwa ne basangibwa nga embeera nnyingi tebakyasaana, oba bavubuka oba balenzi oba balenzi oba bawala. Era abamu bw'otunuulira n'engoye ze bambala tekiva ku kubeera bubeezi nti ayambadde damage, n'obulamu bwennyini bubeera damage. Habad Ziwa, NTV ku saawa emu. Thank you.